ye omukulu pressure oluvanyuma olw'okwatibwa olwo aba NRM ne batandika nti fena tumanyi nti omukulu pressure awagira ekibiina ekya Nuupu era ze atyoboola Jeno Museveni kutadde n'abantu be olwefuga B naye omukulu ono olwakwatiddwa olunaku olw'eggulo era nga bwina alaga nti ali mu zi safe houses era nga ekinaavaayo okusinziira ku nsonda ez'enjawulo ne drone za Nuupu ez'enjawulo kiraga nti ate omukulu ono bandi mukozesa okuteeka ate embeera ku Buganda Kingdom. Embeera gye bagenda omuteekamu bagenda kireetera nti Nuupu yezevola Obuganda olwo nga baagala oteekawo kye bayita divide and rule wakati w'ekibiina kya Nuupu kw'otadde n'abantu ba Buganda oba giyite Buganda Kingdom olw'ensonga nti pressure abadde alaga ali ku side ya Nuupu ate at the same time ng'alaga nti akubira ddala obwakabaka bwa Buganda naye bino byonna ne zino strategy zonna bannayuganda bazitegeera dda bategeera enkola ya Jeno Museveni eya divide and rule ate kw'otadde n'embeera gy'ateeka mu bantu ng'agezaako okwonoona ekibi kya opposition ky'ova olaba nti we kyatuuse ku Buganda buli omu yasoose ne yeesonyiwa pressure byazze ayogerera obulungi ekibiina kya Nuupu olwo n'asooka amwambalira lwakutyoboola ate Buganda Kingdom ne kabaka wa Buganda naye kano kandibanga ateera katego oba kakodyo abasajja bano ke baba batadde mu nkola ogezaako okubanga ate bateeka embeera ku kibiina ekyo ekya Nuupu. Bazze babikola so abaana babimanyi era ne bafutu soldiers ensonga eno bagimanyi buli omu akimanyi era tulinze bulinzi kulaba byagenda kwogera tutegeere strategy gye bamuleeteddemu naye nga ye mission egenda maaso PROJOURN Media.